Amanya ganze Naguja Joyce. My name is Naguja Joyce. Mvudde mu Nsoba. From Musoba. Nayimiddde okumpi mukwano gwange. Standing next to me is my friend. Namusanga ali mu mbeera mbi nnyo. I found him in a very bad state. Mukwano gwange amanya ge Mukisa Joseph. His name is Mukisa Joseph. Namusanga ali mu mbeera mbi nnyo. I found him in a very bad state. Ng'abonyebonye ebbanga ddene okumala emyaka 22. He had suffered for a long time, 22 years. Ng'afulumira ano mu lubuto. Passing out stool through an opening on the abdomen. Ne mugamba tulina omusajja wa Katonda Nabbi Samuel Kakande asobola okusabira n'owona. I told him, we have a man of God, Prophet Samuel Kakande. He can pray for you and you get healed. Era namuleeta wano. I brought him here. Nabbi Kakande n'amusabira. And Prophet Kakande prayed for him. Jesus is in the house. Yesu ali mu And nyumba. he is the healer. Era ye muwonya. Next is Mr. Mukisa Joseph. Azeeko mwami Mukisa Joseph. This is a gentleman who cannot pass out stool normally. Ono ye mwami asobola kufuluma bubi mu ngeri He eteredde. passes out stool through this colostomy Afulumira mu kintu kye bamuteeka ku lubuto. because he has lack of a nerve supply to the large intestine. So the large intestines do not function well. Kubanga ekyenda kye ekinene tekigabirirwa bulungi n'olwekyo tekikola bulungi. So he has been in this state for 20 years. Era abadde mu mbeera eno okukola emyaka 20. And you can see, brethren, Era mulaba abooluganda. that's why the doctors have to cover it. Y'ensonga lwaki abasaba balina okukibikkako. Be healed in Jesus' name. wonyezebwa mu linnya erya Yesu. Situka sebo. That's all. Kiwedde. Hallelujah. Watch Go, Brother you are Mukisa. Mwami Mukisa. Thank you, Jesus. Weebale Yesu. Thank you, Jesus. Jesus has healed me. Thank you. Abooluganda gwe mulabe y'ono Mukisa Joseph. The person you've seen on the screen is Mukisa Oluvannyuma Joseph. musajja wa Katonda omusabira. After man of God praying for him, Yawonyezebwa era kati wa ddembe kayeeyogerere. he got healed. He's free. He can say the rest by himself. Abooluganda Yesu yeebazibwe. Praise Jesus, brethren. Amannya gange nze Mukisa Joseph My name is Mukisa Joseph nga nviiridde Sala Wakiso from Sala Wakiso. nga sinajja wano nasaalibwa nga nina ekizibu ku byenda byange. I was born with a problem on my intestine. Bantwala mu ddwaliro e Mulago nga nina omwaka gumu I was taken to Mulago Hospital when I was 1 year old. ne bampumula wano ekituli ekyenda ne bakiteeka wabweru ku lubuto. So because I had a problem with my large intestine, it couldn't function normally. When I went to Mulago Hospital, the doctors carried out an operation. They did a colostomy and made an opening that I would defecate through this opening on the abdomen. Kati nze ngenda okukula So the time I grew up to start understanding, ekyenda nagenda otegeera nga kiri kungulu I found my intestine was already exposed. It was out. naye nakula n'okusoomoozebwa. I grew up with a challenge Mu myaka emito gye nalingamu abaana abato when I was with my fellow children. nga omanyi abaana abato bagenda ne bafunamu butakkaanya nga abaana bagamba owunya. Like, you know, children, when they get misunderstandings, they would insult me that I smell bad. Kubanga ekyenda kyalinga kyo kireeta we kyagalidde so si Because gwe kwagala. this intestine would continuously release feces without me having any control over it. Era nze nakula okutuuka wano nga siwulyanko mu nsobola n'okugenda emanju. I've grown up to this age and I never knew the urge of want to feel like going to the toilet. Wabula obubi bwafulumiranga mu kyenda ate nga bujja bwokka. I used to pass out stool through this opening and it would just release itself. I didn't have any control over it. Era ekyenda kino kyannemesa n'okusoma kuba nakoma mu pifiri kubanga bannange nga bansosola nga siso bagenda mu bannange. Because of this sickness, I also failed to continue with my studies. I stopped in primary 3 because I couldn't associate with other pupils. Era ne mu bantu nalinga siyala nga situula mu bantu ne mpulya ng'omuntu atudde nga kati bwe nsobola. I used to feel uncomfortable whenever in public. Era twagezangako okugenda e Mulago nga maama ayagala ntwale bakizeeyo. We tried to go to Mulago Hospital. My mother wanted to take me to have the intestine fixed back to the position. Abasawo ne baŋŋamba kuba twagenda nga nkuzeekuzeemu ne baŋŋamba kiyinza okugaana okuddayo kubanga mu maaso zaafe ez'emabega ezisiba. The time I was taken to hospital was mature, I could understand. But I remember the doctors said that if they push back the intestine, it may fail to go back to position because the muscles are already tight. Ne baŋŋamba era kye bayinza okunnyamba kukikyusa bakizze sayidi eno bakizze sayidi eno. They said the only thing they can do is to change the colostomy site and make another opening to this other side of the abdomen. Nga nze sisobola kukola kubanga ne twafunanga omulimu nga tugeze tugenda sulayo nga sibasula na muntu. I couldn't go to work because even if we got a job which required us to sleep over there at the job, I couldn't go because I couldn't sleep with anyone.
On the screen before you, various medical reports belonging to our brother Mukisa Joseph. Ku ntimbe zammwe z'ebbaluwa z'eddwaliro ez'enjawulo za muganda waffe Mukisa Joseph. This particular one is from Mulago Hospital, Eno ebbaluwa eva mu ddwaliro e Mulago and it belongs to our brother Mukisa Joseph. ya muganda waffe Mukisa Joseph. And as you can clearly see in the clinical summary, Era ng'abasawo bawandiika mu bufunze wano, the medical form states that he's a 22-year-old male bawandiika nti omulenzi ono wa myaka 22 with colostomy placed at birth, era baamuwummula ekituli ku lubuto w'aba afulumira nga yakazaalibwa. and this was all due to Hirschsprung's disease, and this is a medical condition that affects the large intestine, hence the inability to pass out stool. Olw'okuba nti yalina obulwadde mu kyenda ekinene era nga tekisobola kufulumya bubi. And because it's a congenital anomaly, Kati kubanga kino yazaalibwa nakyo, that's why the colostomy was done at birth. y'ensonga lwaki bamuwummula ekituli ku lubuto mw'aba afulumizanga obubi nga yakazaalibwa. And brethren, all this was before prayers by the man of God, Prophet Samuel Kakande. Era abooluganda bino byonna byaliwo nga tannaba kusabirwa omusajja wa Katonda Nabbi Samuel Kakande. zino enkovu ze mulaba The scars that you see kyekyenda bwe kyali wano eno. shows the colostomy site. This is where previously the intestine was protruding from. Watch the screen of a television, brethren. katunde ku nsimbe zaffe abooluganda Watch the screen mutunule ku nsimbe and see zaffe the wonder-working power in the name of Christ Jesus. mulabe amaanyi ga katonda agewuunyisa mu linnya yesu kristo Watch, brethren, mulabe abooluganda the condition which our brother suffered with for 22 years. embeera muganda waffe gye yayitamu okumala emyaka 22 Having this opening on the abdomen, ng'alina ekituli kino wafulumira ku lubuto he would defecate through that opening. ng'afulumira mu kituli ekyo kye bamuwummula That's a condition he couldn't do away with. y'embeera gye yitasobola kwewala But after Christ Jesus intervening in his life with the prayer of Prophet Samuel Kakande, naye kristo yesu ng'amaze okwetaba mu bulamu bwe okuyita mu ssaala nabbi Samuel Kakande gye yamusabira what was impossible became very possible. ekyali tekisoboka kyasobokera ddala Now we are seeing a scar, katulaba nkovu a sign that Jesus Christ completely healed him by his own akabonero stripes. nti yesu kristo yamuwonyeza ddala Give tumuddize God ekitiibwa glory. yesu tumuddize ekitiibwa Thank you, Jesus. webale nnyo yesu zino enkovu endala ze mulaba zino The other scars that you see ze ziraga mbu ekyenda baakisuusa ne kiddawo ne kitereera bulungi. were done after the prayer that the doctors did an operation to refix the intestine back to position. ono mukwano gwange This friend of mine yandeeta ewa musajja wa katonda nabbi Samuel Kakande brought me to the man of God, Prophet Samuel Kakande. n'aŋŋamba kankutwale bakusabire owone ekizibu ekyo kubanga kyali kinsusseeko nange nga simanyi ekisaawonerera. She said, let me take you to the man of God, Prophet Samuel Kakande, to pray for you so that you can be healed of this problem. Because me too, it was too much. I couldn't handle it and I never knew any solution to it. Era nabbi Kakande n'ajja n'ansabira. Prophet Kakande came and prayed for me. Bwe yansabira ekyenjawulo kye nasooka owulirako ku olwo When he prayed for me, the special thing that I felt first nali on that day, siwulirako nga njagala kgenda mu manju. I had never felt the urge to go to the toilet in my life. naye amangu ago But immediately, olwawe tawali nagenda owulira nga njagala kgenda mu manju era ne mbulizaayo mu manju bwe waali ne ŋŋendayo ne nfulumayo lwakuba nafuluma katini. immediately after man of God praying for me, I felt the urge to go to the toilet. I asked for where the toilet was. I went and I was able to pass out stool, though in small amounts. naye nga gwe mulundi ogwasookera ddala okuwulira nga njagala kugenda mu manju kubanga ndi sikiwulyangako kuva linazaalibwa nagera otegeera nga sifulumizangayo wadde akatini. That was the very first time in my life to feel the urge to go to the toilet, because from the time I was born, I had never felt so, and I had never defecated at all. era bwe naddayo mu ddwaliro When I went back to hospital, abasawo ne bankebera ne baŋŋamba mu maaso zange ez'emabega zaateredde basobola kikwata ne bakisuusa ne bakizaayo. the doctors informed me that the muscles are now loose enough, they can fix back the intestine to position. Era bakizaayo nasabira wano ku lwakuna. I was prayed Ku for lwokuna here. lw'eri wiiki ne bampa olunaku lwokuna wayitawo wiiki emu ne bakizaayo ne kitereera bulungi era kati nfulumiza amabega ng'abantu abalala bafulumiza. To God be the glory. ekitiibwa kiddire katonda On that Thursday, when the man of God prayed for me, just 1 week later, I went, the doctors gave me an appointment, they fixed my intestine back to position, so I was able to defecate normally. And as I speak now, I defecate normally through the anus, just like any other normal human being. Neebaza Yesu okumponya I thank Jesus for healing me, n'omusajja wa Katonda okunsabira. and the man of God for Nabbi praying for Samuel me, Kakande. Prophet Samuel Kakande. Ekitiibwa n'ettendo nkiddiza Yesu. Glory and honor back to Jesus. Akalulu ka Yesu. Now applause for Jesus Christ.